ntwala omukisa guno okwebaza abasiraamu abakoze omulimu gw'okuwaayo abatola abajja ssente zaabwe eyasitola 10, 2, 5 nga bayitira Kibla Islamic Media okusapootinga puroguramu inshaallahu taala ne akuradio IUIU ne batusaako wano kapeti ku muzigiti gw'Bukikoso ti barakallahu fikum wajazakumullahu khaira era tukubiriza naabala inshaallahu taala omutima ogwo temuguvaako mweyongere inshaallahu taala mukole bwe mutyo n'awalala inshaallahu taala. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze chairman RC wano Bukikoso ganga Nasuru Mulekwa wasige simamaabi IUIU omulimu gw'essiraamu okukolera ate nsimamaabi basiraamu abatolaga 10-10 banyalisa kubona nti bakuwa kapeti yano era nsimamaabi basiraamu b'omusigiti gw'Bukikoso akujumbire jama mbagama nini imamu ose omulimu gw'essiraamu okukola. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twalakana kusokubira nti ndebaza gwe wenna ali mutulaba n'ali mutuwuliriza ku mukuto gw'essika ogwa Kibla Islamic Media nawe ali ku IUIU FM Radio. Ntwala okwebaza nti oyo yenna kuli yatola nusu ze 10 ow'omutwalo ow'12 ow'5 ow'10 tukwebaza omulimu gwe wakola okubeera nti wakola contribution swadakayo kubeera ntuleetera abasiraamu b'Bukikoso kapeti naye njagala nkutegeeze nti kapeti oba ssente gye watuwa kapeti gye twafuna ekyali omuzigiti gubadde munene era ndowooza nga bwoli mu kulaba ekifaananyi nga bwekiri nti omuzigiti gwo gubadde munene naye era twala okwebaza nti kye watuwa kyekyo era kituuse naye tukusaba okubeera nti weeyongera tokoowa kuwaayo wayo olw'okuba sinza asasula oba si management asasula sifa abanoonya sifa basasula naye Allah tabaraka wa taala ajabeera nti akongera baraka mpozi abasaba industry area abasiraamu mwenna abali ebweru emitala w'amayanja abali e Saudi Arabia e Qatar mwenna mwebala abali mu UK tubebaliza ddala kyemukola kya ttendo tusaba Allah abeere nti abamalira ebizibu byammwe mu maka gammwe ssente zammwe Allah abeere nti azibasizaamu baraka tubebaliza ddala esente yo manya nti ne bw'okola eby'obugagga bwonna naye Allah mugiremu omugabo gwe akuumire emaali yo akuwa obulamu obulungi abalwadde mumwe Allah abeere nti abasaasira abawonya ebibaluma mpozi abatalina mirimu Allah abeere nti agibawa Allah abawa abaana abalongoofu ne bakama bammwe babeere nti bagonvu tubebaziza n'abasiraamu b'Bukikoso basi buli anasalira ku mukeeko omusaala ogwo wakufuna wakusabira abeere nti akuwe tempe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraka yes kuba nkwitaga mubenga mukuyeda simanaabi IUIU FM Media ni basiraamu bosizana kusima kuti alhamdulillah mwanya nabitesimanga mukukuyeda.